Ebyaba batisa batisa. Asoka taba lyekoli asoka tena mu abana Uganda baba. Eh? Lwati yataba ku muzikiti byajja ko sente. Asoba wala muso we otyo omuntu akutute ko sente. Nga nawo omulaba ali mu kuyinaayina. Kati ate tinanze kankubuulire. Bw'oba kituufu we musajja ali akwana. Sente zo nga wazimu anti akutwala ekkolya nga ayagala kutuuka erimu egatte. Kekakodyo kaabakubisa. Kino ekintu kibagamba. Buleeka naye baamutwala bwe batyo nga tinabe baamulimba. Ng'agamba nkuli siivinga n'enkwaluma mw'osula bw'ofuna omulimu ogisasule. Kati ono Buleeka bwe baamukola bwe batyo ky'oba mamanya omutusajja yenna ali ku kyeyo. Basaponsa kye baba bali abaana ne baleeta ku kyeyo. Kasitaga yenna kusisinkana. Bw'otaba na mutima babwebakako. Kati Buleeka bwe baamuli siivinga bamutwale alinde omulimu oba anoonye omulimu. Yadda mukola byalaavu bufumbo tufumbirwe. Nono omwana mu audio mwebiri ng'agamba nti yangamba agenda kundisivinga ku kisaawe ampe ruumu mwemba nsobe nfuna omulimu ngisasule. Wabula yali ayagala naye amuleete ng'oli amaze omugobawo nga bamanyi nti kijja kubeera bamugobye atandika okweyiya ekibaita okusula omuntu ku kyeyo genda weeyiye. Ono omwana bwe yalemererwa gye baamusuula oyo Buleeka kwe kudda mama jakwana ebintu bye yatunyumiza nedda neyeetonda ekisajja ne kimuzza ate nga kimaze okukwata sente z'ono tina. Okitegeera kubanga omuntu yenna ng'oli mulavu n'omuntu gwe n'omuntu gw'obadde oyagala era omugamba sooka ogwebewo oyo oluvannyuma tugende mu maaso kati oli yakikola ng'asika sente za ttina n'agubawo Buleeka era Buleeka lwe yadda ne badda mu live ne batandika okwekaza ng'omwami.